Mukaefe bwo kumala ebikozesebwa ebitali ku mutindo by'obulimi n'obulunzi, abaminisita by'obulimi n'obulunzi bakwataganye ne poliisi ne bamenya sitoowa eziteeberezebwa kubanga mwe bakolera. Eddagala ebirime n'ebisolo ejjingirire mu bifo ebitundirwamu eddagala lino ku Container Village mu Kampala. Abakozi baluwulidde nti waliwo ekikwekweto ekigenda mu maaso ne bamulamu omusulo ne baleka sitoowa nga bazigadde. Embeere ne bawaliriza okusala ku fulu ezibadde zisibiddwako era oluguddewo bagudde ku bintu bye bakozesa ne kemiko ze batabula ssaako ebicupa bye bagula ku bakasitoma oluvannyuma lw'okumala okubikozesa. Fred Muzira alondoola eddagala ly'ebyobulimi era nga yakuliddemu okumenya sitoowa akakasizza nti bye basanze mu sitoowa bijingirire ye kyagamba tekyabulabe eri abantu n'obutonde. So bafuna paaka eziri genuine ne bajja ne batabulamu ebintu ebirabanga bobirabye olabye nti ebikwasibwa balina bingi tulina epaasi paasi nebakosa okuteeka obuveera bulyo okubeera bakukwata ku kicupa. Kati amyuka kamisona y'ekitongole kino Mwanja John ategeeza nti abantu kituufu batunda ebintu ebitali ku mutindo nga bakwate bagenda kuvunaanibwa mu mbuga z'amateeka. Tukutte abantu abasoba mu 30 abadde balina eddagala etatukaana na mutindo era bakwasiddwa poliisi. Mwenjogera wano bali mu bukuumi bwa poliisi. Ebintu bye tubakutte nabyo era n'ebintu bikutte ku poliisi nga exhibit. Ebintu ebikozesebwa bikutte ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Abaminisitule era nga balina poliisi bakoze ebikwekweto ku Cooper Complex ako ne ku Genesis Plaza nga banoonya ebintu ebijingirire era nga bakulembeddwamu Webaze Alex okuva minisitule y'ebyobulimi. Webaze ategeeza nti abantu 20 bakwatiddwa lwa kujingirira ddagala nga n'erimu eddagala liboyeddwa. Omuwendo gubadde awo nga nkyagerabana nyamulimu eza 3 naye operation ekyagenda mu maaso n'amalira nja kubaziyisa mwezi. Amaduuka mu kifo kino gonna gasaliddwako emiryango nga basirikale bebekebejja ebintu. Embeera mu kifo kino ebadde ya bunkenke nga basubuza bamu amaduuka bagadduseemu ne bagalekawo. Nga tugenda okuzuula nti kyabulabe nnyo omuntu kubeera awo ng'atunda eddagala ebikyamu ate nga fenna twetaaga emmere naye kenyini yeetaaga emmere naye ate wanaakola ebikyamu. Mwanja agamba nti kitongozeddwa kigendereddwamu kumalawo eddagala fu katale. Kebera amaduuka agatunda eddagala likozesebwa mu kulima nga ekigendererwa okulaba oba mulimu ejjingirire n'ettalituufu. Ronald Kasasa ne Yudaya Namyalo ebyokusakidde eggulire lino mu Kampala.